twafuna ekizibu wano nkimanyi bulungi nga munnamawulire office ya prime minister eyo nebaddemu ababbi buli prime minister ina gwe bateekawo eya office ya prime minister obubbi bo tebuggwamu ebintu bye baagabanga engulu mu kuddaabulula abantu b'engulu abakosebwa olutalo byabulira byonna mu office ya prime minister awo okutegera twategeera luvannyuma ng'ebintu tebigendayo tebituuka ku 10 kutukako ebintu 20 muno ke mukole campaign y'okkomyawo abaganda mu NRM nga mutuleetera ebbina ekyatu kyayisa mu 7 tumumma obululu mu kalulu akaggwa Bobi Wine n'amuwangula bubi nnyo lyali bbina nti twali tumisinga ebbina lyakusaasira baatujjako ebbina kakati ebbina lyakusaasira likomyewo katukomyewo mu NRM abaganda ani yatuloga yenze Haji Arun omusomi w'edduwa asangibwe Bulumagi ku luguudo lw'Ejjinja nkola ku bintu ebyenjawulo ng'emuli endwadde zitawaanya abantu ababulijjo nkola kwabo bonna abalina ebizibu mu mukwano bw'oba olina ebizibu mu mukwano jangu gyendi neyo era nsobola okumalira ensonga kola ku mikisa egy'emirimu nkola kwabo abaagala okugenda ebweru muntu nk'okozesebwa amajiini okozesebwa saitwani ebyo byonna mbikolako osobola okukozesa ennamba z'olaba ku screen ekisooka omukulembeze asobola olagira ekintu ekitakolebwa naye ate era n'empulira ennaku zino buli muntu agamba nti omukyalo ono State House controller Bareke akoze omulimu era yaafayo okulaba nga banja pulezidenti oba okumujjukiza ebisuubizo bibeere nga bituukirira mukyala ki State House controller Bareke Bareke nti afubye nnyo okulaba nga bino bituukira so kitegeeza nti oba olyawo senga bonna babasuubiza mu mulembe gwe ndowooza bandibadde ebintu bino baabifuna oba obuzibu buvaawa buzibu buva ku ki president n'asuubiza ekintu ekitatuukirira oba byasuubiza okuba nti tebyatuukirira edda kuva dda nze ndi munnamawulire ensi yonna ekimanyi President Museveni agaba ebintu ne bitatuuka tekitandise kati naye yabulamu okambuwala n'abanga omuzogo gukoma ngera n'enguzi bw'ogiraba eganyi kubanga president si mukambwe senga yali mukambwe ng'abasajja bali aba North Korea abo b'obalaba Bakim abo tosobola ne China tuyinza kuzanyira ku ssente zaabwe okutegeera kakati mu State House kuba kati katandikire mu State House olese State House controller Bareke ye yakajja Bareke si banga ddene ne Bareke nga tanaba kujja abantu bangi President Museveni babadde asisinkana mu State House n'abawa ebintu nga bwakuwa bus bakuwako mipiira nga bwakuwa ennyumba bakuwako ssente za toilet kibaddewo ebbanga ddene era abantu nga bakaaba ffe nga bannamawulire bajja ne batutuukirira nga baagala tubaabye tuleekaane tube bamafia mu State House okutegeera president yawulire era abamu president baawa ebintu babadde bakozesa media houses ne baleekaana nnyo ogenda okulaba nga babayise ne babibawa nga abataleekaana tebabibawa okutegeera so president akolenga president wa North Korea ye bwakola project ya y'omukyere ne munimira yambala gambutusi n'agendayo netwawuli bwakola okutegeera kakati abeere ateke boots on the ground aleme kukulambula PDM kyokka kuba tumulabye ali active nnyo ku PDM neeno gyasindika ebintu atuukeyo twafuna ekizibu wano nkimanyi bulungi nga munnamawulire office ya prime minister eyo nebaddemu ababbi buli prime minister ina gwe bateekawo eya office ya prime minister obubbi bo tebuggwamu ebintu bye baagabanga engulu mu kuddaabulula abantu b'engulu abakosebwa olutalo byabulira byonna mu office ya prime minister awo okutegeera twategeera luvannyuma ng'ebintu tebigendayo tebituuka ku 10 kutukako ebintu 20 kakati kubanga president ayagala abantu okubataasa ne boots on ground kyekibulamu tatuukayo kulaba kyovolaba nti yabadde shocked n'agenda
ne bamuswaliza mu nkuŋŋaana z'abantu tetwabifuna yo excellence tetwabifuna ate siwe gusose n'ekyankwanzi exactly n'ekyankwanzi kakati olaba bannaffe abo abasiraamu babawadde ebintu bagamba sente tebazifunye tewali alondola kutuukayo kukakasa president byabawadde byatuuse ne mu State House kati kino kankigamba batuwuliriza mu State House President Museveni bwakuwa milioni 5 bakuwako 15 kakati bakulemesa okuddamu okumulaba tosobola bwoyita wano wayita baba tebakyakugulira bwokonkona eno tebakyakukkiriza bwekubira endulu wali tebakyakukiriza toddamu kumulaba abantu bangi nnyo ne mu State House gyekiri president yakuwa ebintu ne bakuwa basi State House ne bakuwako mipiira nakuwa ennyumba ne bakuwako busente nga buzimba fumbiro oba toilet kati ekyo kigazi mwe mukyali kwabo ba veteran ne mu State House mwennyini abantu bangi president bawe ebintu ne bagana okubibawa mpozi ku mulembe guno ogwa omukyalo oyo Bareke complaints sinaziwulira alabikanga omulokole omukyalo oyo alabikanga ye alina Katonda mu mutima nga yo mukristayo nga alabika takolagana na ba mafia mu State House abantu baba bidde ebintu mu State House awo kamulo bukamazi okutegera kakati sinaba kumanya ne sinaba kuwulira omuntu yena complaininga ku Bareke nti president yampa kino ne bampa ko quota naye kubali ba State House controller abalala bazze babeerayo ne mu State House abantu badde bakubye emiranga nti president biwatuwa tebabituwa batuwako byoya byanso batuwa 20% n'emiranga mu State House abantu complaininga I'm yet to find out oba ku Bareke kuba mpulira abantu ba complimenting anti mulungi mu kristayo ate tali mu bukakuni bwa mafia ababba sente president zabera agabye ne esente obutatuuka ogwo muze gubaddewo myaka na bisiibo ebintu byasindika tebituukira ddala nga bwabisindise balimbisa omukulu tebituuka ate bwe kiri laba mu myoga PDM sente bazibba bazirya otegera naye ate waliwo neziva mu State House mwennyini nga president alina wazisindise zeetaaga nazo okulondoola nze ndi victim ekyo nakyo kankibulira abantu nze ndi victim kubanga nze president yampa nga waliwo ne bameja general saaliwo nzekka abajulizi weebali naye nange bampa less than a quarter kati it is 4 years myaka ena bagana okubimpa nga president obadde webuza nti naye president asobola okulagira na byalagire ne bagana okubikola nze president yampa nga waliwo ne bameja general balamba ba witnesses naye office eyo eya State House controller ono Bareke yali tanaba kujja bazze bakaabya abantu amaziga for a long time kati the question is President Museveni bwagaba abalimba bulimbi abantu bavaawo nga agamba State House controller nti no tobimuwa oba aba serious nga akuwadde naye obubbi nga buli mu office eyo ebigaba so we have questions we need answers kera kwebuza nti naye bwamanya nti abantu tebafuna bye nabasuubiza mu bbanga bweriti nga tunaba kulaba rejection ya exactly anti kyovulaba nti omuze guganya okukoma kubanga obukambwe tebuliiwo kyovulaba nti omuze guganye okukoma tekimu kyayise baga kati bino abeeruweero bibakaaba yatusuubiza kino abapulira yatusuubiza kino kakati tutandikire ku ekyo program ketandike ogambye nti tekimu kyayise okimanyi nti president yetonze yetondedde Buganda mbadde nteekateeka okukola programu eno ku mukutu gwange ku YouTube abampuliriza musobola okungoberera basajja mivule bwaddene ku channel yange basajja mivule bwaddene naye kati kuliko abantu bangi abeeyita basajja mivule bwaddene bakozesa linnya lyange ne batunda obukoko batunda ebiki embaawo n'effesi yange zimugimanyi so kaakati nabano kambasunireko abatuwuliriza mbadde nteekateeka okukola programu ebikyayisizza President Museveni mu Buganda bwe yali yeetonda yagamba nti neetonda ne ku lwabo
yasuka kwenenya kuluwe yene Janet n'agamba nti netonda ne kulwabo ba agenti baffe betutuma ne batatuukiriza betubatumye ne bakola ensobi ku mirimu gye tubawadde okitegeera aha yakyetonda nakyo kakati ekyo wekigwa ekyokusindika ssente ba agenti ne batazituusa kitandikira mu office eya State House Controller ababaddewo emabega kubanga Bareki sinaba kumulirako nga bamucomplainingako president agaba ebintu n'akuwa katugambe miliyoni 5 State House Controller n'akuwako 15 byonna ebyo bireetera abantu okunyiiga era abantu ne batandika okugamba nti alabika Abaganda tatwagala ayagala banankole kubanga abacomplaininga temuli mu Munankole temuli mu Munyoro temuli mu Mutooro temuli mu Mukiga bonna abacomplaininga babeera Baganda ekyo nakyo kireetera president okumukyawa nga bamukyayisa beba agent be kuviira ddala mu State House Controllers Office nti Abaganda bacomplaininga nnyo ku mpewo nti President Museveni byatuwa tebabituwa myself inclusive nange ndi omu ku ba victim atoli Muganda ate ndi Muganda kakati ekyo era kati bwe navaayo ne ngamba nti ne president jjajja w'abaana ayinza atya okulimba abantu response yaabwe mu Buganda bagamba tebasobola bikuwa kubanga oli Muganda okiraba bana bajja mu comment ane abala bakola mu bagenda ne bablog ne biteka ku mikutu gyabwe basajja mivule alajana Museveni yamusubiza ebintu bamuwako kwota takimanyi nti Muganda naga ko kirabe takimanyi nti tatwagala ko kiraba okolagana n'abanankole tebatwagala bimukyayisa aba agent ba President Museveni abakuweredde ddala mu mutima mulungi abasazeewo kuwa ne ba agent be ba implementers bamuleetera okukyayibwa ebintu tebituuka kati ne balowooza nti jjajja w'abaana alimba abazzukulu oba sikyo tayagala Baganda agaba mpewo wano mu Buganda kati abantu abamu bakitaputa that's how they interpret it nti ffe Abaganda atuwa mpewo towulira babasajja mivule bacomplaininga abasuubiza mpewo owulirayo Munankola complaininga okiraba that is very bad so ateekwa kambuwala ajjewo ekivume nti byaba abyempewo abantu eruwero abasorting bakaba bafeterani babo obawulira bacomplaininga abasiramu bagamba sente tetwazirabye kati bano ba agenti be facts evidence evuddeyo nti bongera okumukyayisa kati the Islamic community mu Uganda eyinza etyo butamukyawa actually abasiramu n'Abaganda bensinga owulira wano nga balina mwaka otegera kati okuwa Abaganda ebintu State House Controllers Office neba wako kwota kiretedde President Museveni okumukyawa kubanga Abaganda bangi bacomplaininga ekyo bw'okijjawo ekimu ku bimukyayisizza ekinene nnyo y'ensonga y'ettaka kakati bino President Museveni Abaganda baawe emirimu tebabimugamba bamutya bamulabanga empologoma balowooza nti bw'ona omugambako ayinza obutakuwa bwa minisita oba n'abukujjako bakiwanda tebakimugamba banankabirwa tebakimugamba Bameria Kyambadde ba Rosemary Seninde tebabimugamba kakati nze kankwesa omukisa guno nkimugambe nabi awadde kisa kya Mukama amuyambeko kutuukiriza ebisuubizo bye ne service advisor kakati ensonga y'ettaka gitukomyeko eyo Abaganda balowooza nti Mwami Museveni yabanyagako ettaka kubanga bamukwasa obuyinza okubakuuma n'ebintu byabwe n'okubayambako okubakulaakulanye kakati ebintu byabwe ne bigenda ku mulembe gwe ettaka lyabwe lye babaddeko emyaka 45 ne bali batwalako ku mulembe gwe ne balabanga state etabayambye
etabalwaniridde wabula eri willing n'akatono ke balina kabajjako kabajjibweko tebasobola kukwagala Mwami Museveni ne boyagala otya tebasobola waliwo abantu abatagobeddwa ku ttaka ne balaba ebikolebwa ku baganda bannaabwe abo tebasobola kwagala balaba amaziga ku TV balaba ebintu ku social media kuno ne balaba abakadde engeri gye bafulumizibwa ne bakasukibwa ebweru ne balaba abaana abato basula ne banyaabwe ku mbalaza wansi w'emiti abaganda tebasobola kwagala president. The sitting president has to be hated. Tebasobola kumwagala. Kakati president n'atekawo amakubo agana ataasa abantu. Teri gobaganya abantu ku ttaka bw'amala okubyogera atekawo n'obukiiko kati ngenda kuba agenti be ba implementers kizibu ky'amaanyi nnyo eri president Museveni ne state nti alonda RDC ya mukiikirira mu kitundu ekyo RDC yakulira ebya security mu kitundu ekyo RDC mukama we agambye teri kugoba muntu yenna ku ttaka ettaka ne ligenda nga RDC wali atunula. How do you explain that? Kakati DPC nawulira commander in chief nga agambye teri kuddamu kusengula bantu abali sengula ne bayite wa DPC owulira olusa abasirikale bebawerekera abasengula abantu bawo balumbye n'omukyali wa Kiso tewabalabye okiraba kakati abo naba agent ba state okiwulira mu bitundu ebyo omunyagibwa ettaka mulimu ba Giso ba Diso ne Piso ba district internal security officers ba Gombolola internal security officers je bali otegera balina amaanyi n'obuyinza bungi ettaka ne ligenda ng'abo bonna gye bali kakati bana abantu abatwaliddwako ettaka lyabwe bamaliriza bagamba nti kino kipange kya state yekikola Museveni tayagala baganda bwe batyo bamaliriza nga bagamba kubanga tolina bw'okinnyonnyola nti president nayogera nawe okyebuzaako nti president ayogera atya ne bagano kiteka mu nkola kati bagamba teri muntu asobola kujemera president obo bulimba president yali mabega wakyo yekweka bwekwesi okitegera kati abaganda ne batandika okulaba nga president atabaagala tebasobola muwa kalulu ngaloza buli kimu kituuka ku bo kakati ulya na kino waliwo ekintu ekyajja by coincidence ne president Museveni takimanyi by the way era ekibbattaka ekyo Museveni takiriimu tewali nsonga lwaki abba ettaka litwaliwa kakati abantu abasookera ddala okusengula abantu okugula ettaka ly'abantu abasinga okulabibwanga ku sites ezabangako obujagalalo enkayana okubbibwa kw'ettaka babanga bava mu Western enjuba gyegwa bw'atabeera mu kiga abeera mu Nankole bw'atabeera mu Nankole abeera mu Nyoro kati ate ffe abaganda tetubaawula omunyolo omutoolo omukiga bonna tubayita banankole ne bali abayitamu ku boda otegeera kakati ekyo ne kireetera Museveni okumukyawa nti abbye ettaka ly'abaganda alimazeewo abaasinganga okujja n'ebisente n'abasirikale n'amagye babeeranga bava saidi eri eyogera olulimi olwa president Museveni kati abantu ne balowooza nti Mwami Museveni yali emabega w'ekibbattaka nawunya abantu bano babeera ne president Museveni bintu bino n'asobola okukola judgment entuufu esaanidde n'ateeka decision eyetaagisa bano bonna bawo baminisita abava mu Buganda tewali amugamba bamulaga kiri bulungi okutegera tebabimugamba nti president abantu bagenda kukyawa ettaka liggwawo abantu balowooza nti gwoli emabega w'ekibbattaka kambuwalamukko nze ndi mujulizi nti abantu abasooka okuyigganya abantu ku ttaka lyabwe okubagobaganya nga baleeta ab'amagye aba military aba UPDF bakozesa aba police
babanga bava side mwa Museveni java nga boogera lulimi lwe lumu n'olwa mwa Museveni kati mwami Museveni asobola okuba nti teyakiriimu era nkakasa takiriimu naye abantu be balabika nnyo mu kugobaganya abantu ku ttaka ngenda kwekyo okulabirako abantu kumpi wano n'empererwawo abantu mali President Museveni kitezi eruddawo waliwo basengula abantu awo kokubera ligende kitezi Bobi Wine ababani batwaliyo obuwunga na biki muwadda nku nyingi abo ndino jukiri aliko bwa mumbejja kakati ettaka eryo bwe babasengula abantu president yagendayo ne bamugamba nti muganda wo Salimu Sale bali banankole nabo abantu ngaba mugamba yagala abawulirize ne bamugamba nti muganda wo era abajja wano basirikale abasalimu Sale abawole creation president abagati ebyo gasiya ebyo mbiveeko Salimu Sale ne takali agazaki naye nga abantu bakikubiyewo ayinagu yayita ajje kazindala yogere naki mugambirira muganda wo Salimu Sale yatwale takali yafe abantu be basirikale be abawole creation okiraba kati wate ko kuberawo obukambwe era tukiddemu ekyo obukambwe ekikolebwa lwaki ba DPC ettaka ligenda nga gye bali ba RDC ettaka ligenda nga gye bali jukira ya government yenenya olwaba agent be batuma ebintu ne batabikola bebawa offices ne batakola batekedwa kukola ekyo kiyali ategeeza abantu be tebakoze kye batekedwa kukola okubba ettaka kukyayisizza mu 7 ngabo okiwulira ekintu ekinyalo nzingiremu ne kino kubanga ndaba bikwataganye nnyo campaign enabwe mu jeriko kati yakulaba era bo bagamba president tibali mu campaign ey'okkomyawo obuwagizi mu Buganda bwabagibwako nalabe n'omukyala Anita Amonge ekyazanga omulabe nga afukamidde bagamba Baganda badde mbawagire NRM eddemu eberenge kitaka bwe gwali edda njagala okinzingire mu bino byomenye services zino oba okutereza biyinza okuza obululu oba okuyega kwe kutali kulungi kakati nenjalo kizingire mu biri byobadde oleeta ebicha ya president ye yaloga Buganda bwe tuli mumanya njagala mwenna abantu mukwata amajambiya bwe tuli mutegeera eyaloga Abaganda tumusale sala obufi yatukola bubi nnyo yatuloga n'embugo tazisanga eyaloga Abaganda tuliko ekikyamu kinene okukwata Catherine Kusasira asinga ebbina mu nsi yonna n'omuleeta ku stage ng'omulamwa kukomyawo Buganda mu NRM n'oleeta alina bbina eddene mu nsi yonna Abaganda kyafu kuzina tufa mazina Abaganda twagala nnyo okuzina mutuletere abazinyi ku stage mutukomyewo mu NRM nga mutuleetera abazinyi ekizibu kyaffe mu Buganda kuzina twagala kuzina Abaganda tuli bazinyi muloke mulete abayimbi abalina amabina amanene mu nsi yonna batekenyo obubina ku stage nti Abaganda tukomewo tufa bina Abaganda ye level kuba tutadde tufa bina kati tuli reduced ku level eyo bakiwanda bakasolo banamayanja ati banifa kawoya okutegera reducinze Abaganda ku level ya mazina kuzina batuletera abazinyi ku bituuti batukomyewo emitima gyaffe mu NRM Abaganda ekyaba kyayisa NRM gali mabina nga akabina kakusasira tebakyakalabako ebbina lyakusasira lyatwetera okukyawa President Museveni muloke mukole campaign y'okkomyawo Abaganda mu NRM nga mutuletera bbina ebbina ekyatu kyayisa Museveni tumumma obululu mu kalulu akaggwa Bobi Wine n'amuwangula bubi nnyo lyali bbina nti twali tumisinga ebbina lyakusasira batujjako ebbina kakati ebbina lyakusasira likomyewo katukomyewo mu NRM Abaganda ani yatuloga abantu ne bakuŋŋaana olw'ebbina
ebbina lya kusaasira ebbina lyeri atunyiza twakyaba Museveni lwa bbina abaganda we batutadde mu kifo ky'okukola ku biruma abantu ettaka lyabwe ligenda abaganda bafuuse momboze mu nsi yaabwe basula ku mbalaza basula wansi wa miti basula bisaawe ettaka balibba balimalawo bakiwanda abakulembeze mu Buganda ne bakuŋŋaanya abalina bina eddene mu nsi yonna bakusaasira batusirira amabina kubanga twagala nnyo okuzina abaganda tuli bazinyi okuzina kye kizibu kyaffe ne bina kye kyatobula ne Museveni ne batuletera abalina bina bawoyewoye emitima gyaffe tukomewo mu NRM ekigambo nga kyeraliikiriza ekyo no mujoza Obuganda nakugamba neetaaga mu nziruse wano nzireyo mu Amerika ndyoke nsumulule waliwo ejjoogo lyennyini egenderere ejjoogo lyennyini nakugamba nti wano nkuwaako 5% nemala nsumulula nentuka mu 20% bano basajja bankwata ekyo kiragira ddala abaganda tetusobola gaggawala namba emu abaganda tetuyinza kufuga ggwanga lino nga baganda bannaffe batulimba bulimbi ne batusiruwaza ne batufuulinga mbu bwe tuleeta abayimbi ku stage ne bayimbi batwala bivulu okomawo mu NRM twetaaga bivulu ebyatunyiza mwakoze research okunoonyereza ebyo bye byanyiza abaganda ne bamma Museveni akalulu tujogeddwa Arafat nkubulira era nze Katonda nanyamba nemala nzireyo mu Amerika kati nsumulula ensi n'effe ekitiibwa nzijjudde byennina byokka eryo jjoogo ly'otulabanga nako kubanga bano bakiwanda bali mu gavumenti balya tebayinza gamba ku pulezidenti nti ensonga yeeno awali obuzibu weewano badivaiza abasinga no ndaba Baganda tebana kye bamugamba abaganda ebyabanyiza weebiri nze nabadde nsuubira nti bakiwanda bagenda kutukolamu campaign referendum abaganda banoonyereze kiki ekyatutabula ne tukyawa President Museveni abantu boogere ebibaluma bali mu kutegeka bivulu abaganda ebivulu kye kizibu kyabwe kugamba reduced tutyoboleddwa netusiba ku ddala nti kutukyamukiriza issues abaganda ezibaluma weeziri mwami Museveni okuvaayo ne yeetonda kankubuulire alina kyamanyi omusajja omukulu oyo ku myaka 8 alina kyamanyi ekyasoba ekyatanudde omukulu okwetonda we twandibadde tutandikiraawo ne tumugamba pulezidenti ensonga zaffe naawe ze zino okegera kakati abantu nkugambye abaganda eyatuloga yatukola bubi batandise kugamba sumulula abasibe baffe nonsense nakyo kikulu ekyo si kikulu buli gavumenti yonna egenda okujja ejja kubaako abantu beekwata abali criminal eggwanga bulikwatuluma ebitwavuwazizza bye twetaaga okukulaakulana Buganda ejja ku ntikko tuli kubasiba Bobi Wine ani yatuloga lino ddogo lyennyini ddogo eriwadde emirimu kidembe ly'obuntu kankubuulire human rights Bobi Wine akugambye abantu bonna abawagira President Museveni muli basiru kati akwate obuyinza ogana okumuwagira olebwa atakwata buli gavumenti zikwata waliwo abantu abakwatibwa nga balina petroli bagenda kwokya kibuga nga mugamba nti babate ebyo ebituluma abaganda tusukka milioni 8 bakakwatako bantu 20 kyekizibu kyaffe kakati Museveni bwakera kumakyanaga nti abo mbasumuludde bwe atassa Girinnya n'asumulula Sewanyana twafuna ki ono omuwala yali ani omuwala wa Bobi Wine oyo gwe basumulula mutegedde basumulula ne tugagabana nti tuva mu bwavu bwabasumulula ettaka lyaffe ne balekera okulitwala
abantu abamu babakwata nga batega bomu abala babakwata nga bagala kocha kibuga baguze petroli baliko emisango lwaki mwesiba kwa akantu akatone nnyo ensonga z'Abaganda ddala bwebo obuntu babadde tebana bakwata abantu abo Buganda tutubadde na issues tetubadde na nsonga zaffe zituluma tuzina zisema so lwaki kati ate mwesiba kukali akantu mukubanga sumulula abantu baffe tuloke tukusonyiwe tumusonyiwa kucha kusumulula abantu tubadde n'ensonga zaffe ezituluma ng'Abaganda bakiwanda baganyo zipresentingayo beba tukiikirira beba sinkana omukulembeze ne bamugamba nti ekiruma Abaganda bwavu ekiruma Abaganda takali abwe kuli bamalako otegera ekira byo basubiza tebabifuna bye byabanyiza bali kusoma abantu baffe bate ebyo si bye bikulu we are just getting political all the time obusinga obusiru obanga omuzadde ayagala kutwala mu ssomero oba kuzzayo ku university owulira omwana n'ogamba taata nti school fees za university sizaagala nze njagala kusooka kungulira ngatto eriyo university gye bagobamu omuntu nga talina ngatto olwo kirabyeko kati omwana n'agamba nti totegana ddadi okuwayo school fees nze njagala ngatto bw'oba tungulira ngatto sijja kgenda kyekisookerwako kyekinene engatto zisobola okugulibwa tusobola kukine tuition engatto nja zigula tebajja kukkiriza kuyingira university nga siwadde school fees ate school fees bweziwaayo essomero nsobola dinyonnyola ne bagamba nti engatto zinajja omwana ayingira ekibiina mbabulira amazima tetulina mu Uganda yonna omwana gwe bali baganya okugenda ku ssomero mu university lwakuba tiwanawo omwana mukalukalu akikola gwezanya katembawo ogambe taata mpadde school fees zizino zisasudde mu banka naye sina ngatto olabere kikyala bwana kweba mu kibiina it can't happen so oganti tubeko betusosowaza ng'Abaganda oli mu ansa yenyini mwozanyira tunoonye be tulina okusosowaza tuve ku buntu obuli trivial obunyinkuuli Abaganda bona bali mu kusumula baana sumula abantu baffe musumula abantu baffe ebiruma Abaganda abantu kakati njagala ombulire abantu b'Nakaseke abantu b'Egomba abantu kagambe Buyikwe debula bazalira abaana bo basumulula abakazi ne bawona ennaku ya leba yennaku gye balabira mu leba nti abantu ku bizinga bazalira mu maato Abaganda tuli unlucky tetumanyi kyatutuukako bannaffe regions endala baleeta ebizibu byabwe ne benyonyola omukulembeze ffe twagala kino nalabye abalaalo babagobye mu mambuka sajja balajjanya okumala ebbanga bagamba nti abalaalo bave ku ttaka lyaffe era pulezidenti yakituukiriza ne CDF n'akikoonamu gwogambye nti fane Uganda ebirowoozo byaffe tulowooza ku ki bubina batuleetera abazinyi ne bayimba ku stage ne tusanyuka ne tukomyawo omukwano gwaffe omukwano gwaffe ne guluka gukomawo eri President Museveni nga tulabye kabina kakusaasira Abaganda ffe tusaba twagala amazina kasa kusaasira tunyenyeza ku bina nga fowle byaffe byetubanja biweddeyo tugamba Museveni fuga tulabye bina lya kusaasira fuga paka Yesu lwalidda Abaganda bye tusaba mazina so kigambo kya nnaku kiringa edda bakabaka bagabanga ettaka nakuwa mayiro y'ettaka n'otuka mu maaso ga kabaka nakugamba nti saba kyoyagala okitegeera kati n'omugamba nti ayi Ssaabasajja Kabaka singa otukolera akabaga ne tuzinamu ku mazina awo ngoma ne zivuga ne tukulaga essanyu ng'oli maaso ga kabaka akwadde omukisa osabe kyoyagala bagaba mayiro za ttaka kabaka oludde otukolera akabaga tuludde okulya tukolera akabaga tusula wano mu lubiri lwo nga tuzina tukusanyuseemu okitegeera naye ng'osula mu nnyumba ya ssubi oli ku kibanja nannyini ttaka akugobako essaawa yonna so
kati ekyo abaganda bwetu betufaanana President Museveni akaseera kaakano akokumusindiikiriza ku kisenge nti ffe abaganda wagambye tukusonyiwa twetaaga kino wano watwetaagira kikiwale twetaaga kino tuli mu kumugamba abasibe abakwatibwa bateebwe naye nga bituluma bingi waliwo akalala tekawooma bulungi naye ndikwogera olulala akugere naawe ate lwaki okatereka kayinza okunsubya ebintu ati bakwetaaga kati otugere batwetaaga waliwo ebintu ebiruma abantu bikyaliyo naye kati kali kankaleke kanjogere kano kofusi kanene nnyo abaganda banyiiga kano k'abaganda abategeevu ebibanyiiza byo tebibera by'abana aba bulijjo olaba district ye Wakiso RDC si Muganda olabe Kasangati waliwo deputy woli assistant RDC naye si Muganda Entebbe olabayo RDC si Muganda tulino mu Wakiso wakati mu Buganda Wakiso wakati mu Buganda DPC olaba mu Buganda abasinga bonna ba district police commanders bonna si Baganda ebyo ababiraba ne waffe Kasangati wali nakyo kankikubewo waliwo ennundire Kasangati DPC aliwo awo Baganda beerere be bali eyo DPC ne mbaleetera atali Muganda ate nga bonna bava ku side yemu kakati bano bannaffe ba agenti ba President Museveni kubanga ba DPC Museveni si yabalonda Kagaba yabalonda agaba yani byakagaba akulira polisi senkagari wa polisi IGP byakagaba yabalonda lwaki olonda bwotyo ebina bina biretera abantu okukyawa President Museveni baloza nti abasosola atuboola tatwagala lwaki olonda ba DPC ba district police commanders wakati wa Kiso Obuganda today ndere Kasangati Wakiso nona DPC abapolisi bona bakuru ngabona babasaidi mukate muri Muganda nomu kate bina byonnebyo obitunulira binalindowooza nti bano bakiwanda bandi badde basinkana President Museveni bamugamba nti wange wenenyeza naye tusaba tuwayo ka appointment tukubulire ffe abantu betutambuliramu betuweererezaamu bye bagamba ebyabanyiiza awo bakulabira ddala ngo basosola region erimu Abaganda noleta ba RDC nga si Baganda noleta ba DPC nga si Baganda kati nekyo abawuliriza mu nteke mu ssaala tebanona manyo tebagala bye binkwasa nti ono Arafat yansetinga Arafat olimu omuzimu oyagala kunkwatisa bajja kuganti okuma Arafat yansetinga oleta obusosozi nontanula nonsosonkereza n'enjogera bye nali nsirikire njagala byogera mu America nze ebyo ebyo byankwatisa kwatisanga gwano libuba wa magezi oyo twogera ku president bayinza okukola mu campaign yene y'okuza obuwagizi mu Buganda kakati mwene mulema okugambira ku stage ne batekenya amabina Abaganda tufa bina ne mwita abantu bajja okuzina Abaganda okuzina nche kizibu kyaffe Abaganda tukuyamba tuli bazinyi bwe tutazinako tufa twagala nnyo okuzina dance ne mutwetera kuzina buzinyi Abaganda ekizibu kyaffe kuzina twagala kuzina so waliwo ekikyamu kinene wano mu Buganda kikyamu kinene tugende ku nsonga z'aba DP ziwagambye okulonda kwa DP wakulabye byabasigadde nga byasigadde waddenga wabaddewo vaawo mpitewo balondedde boxi zigenze wano tezigenze walize era omukulu mawu yakomyewo yasooka ggulu era wa president wa magezi ku nsonga z'okwejja mu bwavu Jeno Sale
bamuyita naba blessinga nayogera ko gye bali olukiiko olumu ku nkiiko enkulu eza DP ne bagende kati tewali kyakyuse shortcut ya birwako Uganda ebyobufuzi temubimanyi mulina akatinko mukitiza mu bintu bye mutategeera n'abantu be mwagala okuleeta nga mujjeyo mu 7 bagenda kukola batyo yinza Uganda twetaaga okugirawo ddala kalichi eyo okulemera obuyinza kakati bwe kibanga DP yakola katemba afaanana bw'atyo mukwasa obuyinza nga yafuga eggwanga lino agenda kukolera ddala ng'Obote tagenda kuwayo obuyinza Obote yina ebibiina yabiwera tamenyeka n'ebyo yabiwera Amini bweje ne nakulira ddala bw'atyo naye n'abiwera okutegeera kakati kabonera akalaga nti politics mu Buganda ne Uganda yafa ekiri wane emagere tomugambako tomuzimuula tomusongamu tomugeya towakanya kyagambye tomuwa magezi Katonda yennyini dictator awedde emirimu ekyobufuzi wano mu Uganda kyafa twetaaga okukizuukiza tewali ayagala buyinza kubuta tebakulimbanga kati kankubule Nambooze ali mukunonya kisanja kyakuna akuba amasasi bano bona abali banywanyibe mu DP musuubi otegera mu DP broker bampuga bani bonna abakuba ayagala kadi kuddayo no gamba Nambooze mukazi omuganda edire kobenganze basajja mivule mwa nnyoko dala kiki kyo kyasubira okukolera abantu mukono kyo takoze chicha kucha DP ogamati ya politics wa Uganda teri mukulembeze ku buli mutendera ne bwabera gundi chairman LC Katonda ali muggulu teri mukulembeze eyo Uganda olaba gundi Moses Ali olaba afanana yeno omulaba afanana sajja mukosefu tasobola na kuogera kigambo neki ayagala kudda mu parliament era ewaabwe balayide nti tagenda kuvuganyizibwa ayina kudda tayina kyayogera neki bakwatirira mukwatirire agwa tasobola kuyimirira otegera tasobola kuogera nali mu P4 Wampeo primary school nga ndi mu P4 ku mulembe gwa Amini nga tulinda Amini agenda kujja bagenda kukuza Silver Jubilee myaka 25 nga ye minister w'ebyensimbi Moses Sali yali ow'ebyamasomero Brigadier Barnabas Kiri Amini n'atasobola kujja n'asindika minister w'ebyenjigiriza Brigadier Barnabas Kiri ne Moses Ali eyali minister ow'ebyensimbi nkuze meze kiwalata nkaddiye n'atera okufa minister Moses Sali yachali minister tayagala kuwummula eyo ye Uganda era maawa abeera kukola ekintu ekitali ekyo kyakoleddwa mu kalulu kaabwe twandigambye nti ate eno breed ya America ono si waawano abakulembeze wano politics bwatyo bwafaanana naye kati yalimba ekisanja kyakuna buli muntu ateekwa okubba akalulu mu Uganda buli muntu ateekwa okukola enkola eri corrupt okulaba nga akomawo mu buyinza oba RDC oba ssentebe wa Gombolola oba ssentebe wa kibiina bonna teri asobola kutabuyinza era kino kimwesiba ku Museveni atufuze nnyo ekyo kyabwewussa ng'ekiwalata ky'embuzi kimera ku Museveni muleke Banambooze basoke bawummule yabasoka ogambye n'ekisenge kyakumeka mawu yalumbye kyakuna kati Nambooze yagenda kyakuna Nambooze hali mubina tiyajja 211
Waliwo kenzukira. Nambozi ali mu bina. Atwala amaze emyaka 20 mu parliament. Yagira mu kadirisa. Agenda kati kyakutaano. Yali mwawe misango sango najja. Okutegera. Ne Bakaluba bali ne Bakaluba. Kakati obanga Nambozi tasobola kugamba nti ne kati abavubuka abato je emiti gye tuyimbirira egigumiza ekibira n'agamba ati Museveni nti wummula nga nange saagala kuwummula kiki abala kye batasobola kukola ndiddeko kye ndidde kampumule tasobola naye akomawo ebisanja 5 myaka 25 ng'ogamba Museveni nti awummule otegera so maawo abala bayinza okuwa ensonga zaabwe ne bakuwa wa Uganda awo yatuuka bwatyo bwafaanana twetaaga omukulembeze ali tuyamba kukyusa okay kano kampisizeewo okwebyo era butabadde tudakika nga 5 tugere mu magezi gafa gatuzimba gutwa era butabadde bina bisatu bitongozeddwa tufunye ekyekutudde ku FDC kati bagira PFF mukulu Lukwago Lord Mayor yakolanga president w'ekibiina kino tetufuna DF kya Mathias Mpuuga ekyo tubalanga ekyavudde mu NUP kubanga obukulembeze bonna bulingo bwavudde Mathias Mpuuga olabako mukulu Bwanika Kakembo nakyo kiri awo oyinza okugamba nti nakyo kyavudde mu kiri era ne tufuna musajjawo mukwano gwa Alhaji Sereko naye najjira bagira ecology webitu naye najja ecological party naye yazze bibina bisatu butabadde wano nga tonadda sibu biri mu byagala nabo Sereko yeka tagenda kuda mu parliament ye yalumbidde wagamba nti agala president kakati kirimu ebintu bibiri ne kansukere ku kiri nti abaganda mutandike campaign ey'okuyiga eyaloga abaganda mutandike campaign tukere ku muyiga ate kati campaign ngitongoza president w'abantu basajja mivule ntongoza campaign ey'okuyiga omuntu eyaloga abaganda bwe tumukwata buli muntu akwate jambia asazeko okutwa asaleko wenyinda asaleko womu asaleko wolulimi buli muntu asaleko akafi yeetaaga kufa bubi eyaloga abaganda ne tukwata omulogoyi yatuloga tosobola kugamba nti mwenna mwogere kigambo eki Museveni dictator tulina okujjako dictator tulwanyisa dictator twekembe tujjeko dictator ne mukeera ku makya olugambo lugamba nti okwegatta emanyi ne mulyoka mwekutula mu dictator wangalire ddala paka Yesu lwalidda ekyo kino oyina okuddamu n'okinnyonnyola olwa batakiwulidde eyatuloga abaganda yatukola bubi muyiga omuntu eyaloga abaganda nze nduumidde twetaaga omuntu yatuloga bwe tumukwata bwe tuti tumusale bufi mugajambule buli muntu akwateko akafi akasale akatwala kakalirire akaanike waggulu mu kiyungu mu ffumbiro akalabirengako yeetaaga kufa bubi Mpuuga agamba tulina okujjako dictator Museveni Elias Lukwago agamba tulina okujjako dictator Museveni Bobi Wine tulina okujjako dictator Museveni Muhammad Nsereko tulina okujjako dictator Museveni bonna baganda konna bali mu milioni 8 bonna mwe bazanyira bazikutule kutule bati owulira mwami Museveni yafuneyo 20% gyayagala yokka bano bafune 15 ajja kubayira abawangudde ebisigadde agende ewalala kubanga Museveni alina gyakubira mwe gye mutali mwani mukubidde wano n'enkona n'enywa ajja bakubira etooro bamuwa 95 ku 10 kalamoja abakube ekabaale abakube ankole ayinza okufuna nga 7 waliwo abamuwakanye mu ankole abakube ebunyolo alyoka agende mu bakiprotiche sebe akuba 98 ku 10 ekalamoja akuba 99 ku 10 olira kakati babanga tebatuloga bulozi muyinza kutula bwe mutyo nga mulwanyisa omuntu omu ekitugana okubeera wamu yedogo yekugambye omusobola otya Museveni kubanga kati kankyogere
oba Museveni anchawe omuntu ali kuba Museveni akalulu yetaaga kumukuba knockout nagwa kutakatayimuka mukalulu naye bino yafunye nkaaga 8 Besigye nafunana munya temumusobola ebikyaliyo yetaaga amukuba ng'amukuba knockout wano mu Buganda nafuna 2% 2 ku 10 ne mukuba 9 kati mwekutude bwe mutyo abantu swazifuna tosobola kumuwangula tomusobola twande tulumba nga tuli kitole ne tukola emikago Zemba demba kulira nekola omukago neba amuliyati neba alisalasu neba kama tukwata obuyinza mwemba wakino agamagesi wali agalina nendyo kanumba banandana mafabi abagisu naye yesowodde agenda ku nemba gama nti munegatteko bwe nkwata obuyinza ebizibu byammwe bimanyi mwe mugenda kukwata wano nenumba abakyoli bamaawo nemba gama nti mwabe eggulu kitugumu n'awalala tukole omukago bwe nfuuka bwenti prime minister ava wano ng'ensonga enkulu kukomyawo ekitibwa kya balango n'abakyoli okutegera abateeso ne bagamba nti loole zigenda kuva Italy ezigenda okutikka ente zammwe okuzikomyawo wano eteeso restocking minisita gundi kyagenda okukola ava wano wammwe nenumba abanyolaba biri bya Museveni mbiveeko 20% esigala bujo abanyolaba tebase nebakuma ebyoto ne basina amazino okamala ne tukola emikago ffe wetuva ffe kenyini mu nyumba yaffe tukutuse nabagamba obwongo bukulembere gwanga lino nzembulina tuwamageza agakulakulanya so tulike ekikyamu kinene kakati ako kalaga mwai Museveni akomawo atagenda kugejja n'okugejja tewali agenda kumuvuganya ku luno na kino tokyerabira mu bibiina ebingi byowulira omanya Abaganda abakozi ba ssente mulimu abamu nga banoonya ssente za mwai Museveni era ajja bayita azibawe mulimu abamu ng'omu ku bantu ba President Museveni yasetinze bano bakutule mu buwagizi bwa Bobi Wine aleme kuddanga w'amaanyi mu Buganda DP gireke tujogerako naawe naye kenyini agamba DP yenze awo tali Museveni DP teriiwo ozali alimba DP ya mwai Museveni so abamu bateze ssente si bibiina kakati mu nkulaakulana kino kankize mu bantu bwe mubanga mwagala okugaggawala obugagga bwennyini bwe bayita obwannamaddala abakulembeze mubamma akalulu mubagambe bye twagala bisooke bikolebweko twagala cooperative unions obwegasi ziddewo twagala banka eziwola amagoba enkola eno ya PDM simbi ne tetukawadde 5 ku 10 muyamba abantu kuva mu bwavu abantu beetaaga banka ezibawola ez'ebyobulimi nga zibawolera ku siringi 5 ku buli 10 buli munnayuganda agenda gaggawala kimagezi gowe gwanga mugambe bwe kiri ne mawanga gonna nkugambye Belgium siringi 3 abakazi 2 interest mugambe ate tutukene ku level eyo regions zigamugamba fete tukuwa kalulu okujjako ng'otukoledde kino nga tetunnatuuka ku level eyo eteeka bakulembeze kuninga nti tetujja kukulonda okujjako ng'otukoledde kino baneganda mu gavumenti mwe mugaggawadde nnyo abali mu gavumenti gwokimanyi tubaka wa parliament commission afuna milioni 7 mugaggawadde nnyo abali mu gavumenti naffe okukuwa akalulu kaffe twagala kino anaakituwa gwe tugenda okulonda mu bagayininge naye bwe babaletera amazina
ne mulaba amabina kasasira nanyenye bina ne muchamuka kubanga mulabye ku bina kati bina livaamu kalungi ki tusibule president mukama katonda bankumire